njagala kumanye kutegere gwe Mukama omutima gwange gunoonya Mukama njagala kumanye njagala nze kumanye kutegere gwe Mukama omutima gwange gunoonya Mukama njagala kumanye njagala nze kumanye kutegere gwe Mukama omutima gwange gunoonya Mukama njagala kumanye ngempewo mudungu bwenoonya amazzi ag'okunywa omutima gwange gunoonya Mukama njagala nkumanye ngempeweyo omudungu bwenoonya amazzi ag'okunywa omutima gwange gunoonya njagala nkumanye njagala nze kumanye n'abantu bangabo gwe Mukama omutima gwange gunoonya njagala nze kumanye njagala nze kumanye gwe Mukama omutima gwange gunoonya njagala nkumanye ngempewo mudungu bwenoonya amazzi ag'okunywa omutima gwange gunoonya Mukama njagala nkumanye ngempewo mudungu bwenoonya amazzi ag'okunywa omutima gwange gunoonya Mukama njagala nkumanye. Hallelujah, hallelujah. Twebaza Mukama olwa peace kwagala ne worship team. Hallelujah. Twebaza Mukama olwa kaseera ako. Amina. Bannange twebaza Katonda olwa mwenna abaliko. Tusooka okutuusa okwetonda kwaffe ku Friday tetwaliko naye nali mbagambyeko nti Friday sigenda kubeerako. Amina. Tsasobola tulina olugendo lwe twaliko ate nga luwanvu ne tusobola kubeerako naye neebaza Mukama olwammwe mwenna abagenda okubeerako abandaba nga nvuddeko ekitiibwa n'ettendo tukiddiza Mukama. Tukomyewo era nga naate ku mpewo z'ensi yonna. Amiina. Kuno kwo abantu batulaba era obeera oli awo n'okayitako kono gamba wayikandabekokko naye munnange nkugaba oba olaba labira ddala. Amiina. Omanye gye kaggwera Mukama ajja kuba kuwa omukisa oba oli mulokole oba toli nga tonnalokoka. Laba mukwano gwange Mukama mulungi. Neebaza Mukama Katonda olw'akadde kano olw'akaseera kano. Katusabe. Taata omulungi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu n'emmannya g'Omwoyo Mutukuvu tukusinza tukugulumiza akawungeezi k'olwaleero Mukama tukutendereza gwa maanyi gaffe ekitiibwa kyaffe gwe atatusobozeseza ne leero okubeera ku Facebook. Oli mukulu Mukama, oli w'amaanyi, oli wa kitiibwa. Omwoyo wa Mukama ssebo nga ntwala ekigambo kino eri abantu bo nze nvaawo naye Omwoyo Mutukuvu gwebeerawo kubanga gwamanya emitima gy'abantu gwasobola abantu mukwano gwange era nsaba ekigambo kino Mukama okiterese mu bisenge by'emitima gyabwe ti mu kiseera we bakyetaagira Omwoyo Mutukuvu kisobola okubakolera kubanga ogamba nti ekigambo kyo kiramu ate kikoze era nti ekigambo kyo watuma tekiriddawo nga kyerere naye kiraba omukisa mu ekyo ekyakitumwa ti era bwe tukwata ekigambo kyo Mukama nga tufuuse bayigirizwa abo nsaba Mukama Katonda nga ekigambo kyo kikole mu nze ate kikole ne mu abo abakiwulira mu linnya erisinga amannya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Twebaza Omwoyo Mutukuvu olw'akaseera kano. Amiina. Olwaleero tugenda kumanya nti oli wa Katonda. Amiina. Oli mwana wa Katonda. Katonda yakumanya.
Katonda yakutegeera, Katonda yakumanyi. Bayibuli egamba nti yatumanya ng'emisingi gy'ensi teginnabaawo, n'atumanya nga tetunnaba na kuyingira mu mbuto z'abannyaffe. Amiina. Oyo ye Katonda alina pulaani ennungi gye tuli, naye ebiseera ebisinga twemulugunyiza. Amiina. Twemulugunyiza eri Katonda olw'embeera ze tuyitamu, olw'ebintu ebimu ebitubeerako. N'obeerawo ne wemulugunya n'ogamba oba nze Katonda tamanyi, oba Katonda yansuulawo, lwaki mpita mu mbeera eno, lwaki mpita mu bintu bwe biti. Naye mukwano gwange nkugamba nti toggwamu maanyi, oli wa Katonda. Katonda akumanyi, akutegeera, na buli ky'oyitamu kyonna akimanyi era akitegeera, ate waali okulwanirira obutakusuula. Amiina. Mu mbeera yonna weekwase Mukama, omugaye Mukama sikuta, Mukama nkulemeddeko, gwe maanyi gange sigenda kukuvaako. Amiina. Kubanga oli wa Katonda, si gwe weetonda, omukka gwossa si gugwo, buli ky'okozesa kyonna si kikyo, Katonda yakikuwadde. Amiina. Weebaze Mukama, omugambe nti Mukama nkwebaza, abantu nga bafa nze okyandekedde obulamu. Alina ensonga lwaki akulekedde obulamu, kubanga oli wa Katonda. Oyinza okubeerawo nga tonnalokoka n'ogamba nti abalokole batugamba mbu be balamu, nange wendi sinnalokoka naye nga ndi mulamu. Mukwano gwange Katonda akuleseewo lwa kigendererwa. Amiina. Akuleseewo ng'olunaku lumu amanyi nti naawe ojja kukkiriza olokoke. Amiina. Okkirize Katonda okubeera omulokozi wo. Haleluya. Kubanga Katonda yakwagala nga tonnaba nakumanyibwa, ng'oli mu lubuto muno n'akwagala, yeyakkuliza mu lubuto. Kyova olaba atugambye nti oli wa Katonda. Amiina. Katusomeko mu Isaiah 43 chapter 43 verse 1. Isaiah sura ya 43. Naye kaakano bw'atyo wayogera Mukama yakutonda gwe Yakobo, era yakubumba gwe Isirayiri, nti totya, kubanga nakununula, nakuyita erinnya lyo oli wange. Amiina. Nti bw'atyo bw'ayogera. Ate buli w'osoma nga wali ekyawandiikibwa nga kigamba nti Mukama y'ayogedde, ekyo kyesibeeko nnyo kiremereko. Agambye nti bw'atyo bw'ayogera Mukama Katonda eyakutonda, nze Saala, era eyammumba nze Saala. Amiina. Era eyakubumba ggwe Saala, totya, kubanga nakununula, nakuyita erinnya oli wange. Amiina. Mukwano gwange oyinza okuba olina ebizibu by'obadde oyitamu. Wano awali Yakobo toteekawo Yakobo, kubanga si gwe Yakobo, teekawo linnya lyo. Awali Isirayiri teekawo linnya lyo. Mukwano gwange oyinza okuba obadde weemulugunya ng'ogamba nti oba Katonda ndese, naye agambye nti totya. Amiina. Kubanga nakununula, nakuyita erinnya ly'oli wange. Ffenna tuli ba Katonda. Amiina. Waliwo embeera ezijja n'otya, n'owulira ng'otidde muli mundayo, n'owulira ng'emirembe gikubuzeko, ng'olina ky'obadde oyitamu butuufu nga kikuzitooweredde, kikuyinza obunene, naye Katonda akugamba totya, nakumanya. Amiina. Gwe wenna ndaba ku Facebook, Mukama yakumanya, akumanya erinnya lyo, yakumanya ng'okyali mu lubuto, akugambye oli wuwe. Toli wa muntu mulala yenna, naye ekintu ekitera okunyiiza Katonda oba ekisinga okunyiiza Katonda, tumuggyako amaaso gaffe ne tugatunuuliza abaana b'abantu. Amiina. Tovula bagamba mu Jeremiah n'agamba nti akolimiddwa ye yeesiga omwana w'omuntu, naye aweereddwa omukisa ye yeesiga Katonda. Oli wa Katonda, mwekwateko tomuvaako, mugambe Mukama wadde mpita mwene embeera, naye ndi wuwo omanyi. Amiina. Olwokubiri ne lugamba lutya? Olwokubiri, onooyitanga mu mazzi nabeeranga naawe, ne mu migga egiri kusaanyaawo, onootambuliranga okuyita mu muliro tosiriirenga, so n'omuliro teguyakira ku ggwe. Amiina. Agambye nti bw'onooyitanga mu mazzi amangi n'abeeranga naawe, ne mu migga tegiri kusaanyaawo. Amiina. Amazzi amangi kyeki, ze zino embeera ze tuyitamu. Amazzi amangi tolowooza nti aninda kugwa mu nnyanja. Oyinza okuba ne wooli nga tolabanga ku nnyanja. Amiina. Obanga n'ennyanja gyeri tosuubira kutuukayo, oba olumu ogiraba oli mu mmotoka, naye Mukama akugamba nti ne mu mazzi amangi. Amiina. Anaabeeranga nawe, kitegeeza mu buli mbeera, oba efaanana etya oba eri etya, Mukama Katonda agenda kubeera nawe, tagenda kulekerera. Biyinza okuba bizibu mukwano gwange ng'oyita mu kizibu, olumu toyina mwana, omwana ng'abuze, olumu oyina balamu bo bakukyojja okufa, bagamba ono alya mmere ya muganda waffe, ono akola bw'ati, lwaki alya bino. Amiina.
naye nga Katonda yakimanyi n'agamba nti wadde oli mu mazzi amangi, wadde oli mu muliro omungi mukwano gwange nga gukwokya, ng'owulira ogamba Mukama nze nakola ki? Lwaki balamu bange bampisa bwe bati? Mukama kugamba nti newankubadde ng'oyita mu muliro omungi tegugenda kukusaanyawo. Agambye oli wuwe ye Katonda agenda okuwa omwana abo babadde bakuvuma bakiveeko batandika okugamba nti mulamu bannange kulika bebe. Amiina. Oyinza okuba oyita mu mbeera ng'oli waka tonnafumbirwa nga bakuvumirira, banno bonna bafumbiddwa baweddewo awaka, we gwe bagamba gwe abaaki, gwe nga tofuna musajja, mukwano gwange omuliro nga gukususseeko obungi. Naye agambye nti n'omuliro omungi tegulikola ki? Teguli kwokya. Amiina. N'omuliro omungi teguli kuyinza, olunaku lugenda kuba lumu. Katonda akuwa omwami oba Katonda akuwa omukyala. Oyinza okuba oyita nga tokola, oliawo abalala bakola, naye nga gw'oliawo tokola nga gukufuukidde omuliro. Amiina. Naye Katonda agamba oliwe newankubadde ng'oyita mu muliro, newankubadde ng'oli mazzi, mbeera ki gy'olimu? Amiina. Buyinza okuba bupangisa, yinza okuba njala, kiyinza okuba ddogo bakuloze bakumazeeko emirembe buli wedda, naye Mukama ali wamu naawe. Wadde bakuloze ly'eddogo terigenda kuyinza ate terigenda kukumalawo. Yimirira mu Katonda, sigala ng'oyimiridde, toggwamu maanyi. Toggwamu maanyi. Ekisinga okunyiiza Katonda kwe kuggwamu amaanyi ne tubivaako. Amiina. Olunyiriri olwokusatu lugamba lutya? Kubanga nze ndi Mukama Katonda wo, omutukuvu wa Dora, omulokozi wange, nawaayo Misiri okuba ekinunula kyo, ne Seba ku lulwo. Amiina. Nti kubanga nze ndi Katonda wo, omutukuvu wo. Amiina. Era omulokozi wo. Amiina. Katonda asobola okuwaayo ebintu. Yagamba nti ndiwaayo Kusi ne Seba ne Misiri ku lulwo. Amiina. Oyinza okuba nga mukwano gwange obadde olina gw'olaga omuntu n'akukubira bukubizi simu n'akugamba togenda, ogenda okuba ne bagamba nti bannaye ababadde batambula nti baagudde kabenje. Amiina. Katonda n'awaayo bali n'agamba nti gwe agenda kukupreservinga, togenda kufa, ogenda kusigala ng'oli mulamu. Agambye ndiwaayo Kusi ne mpaayo Seba ku lulwo. Amiina. Katonda mwesigwa mukwano gwange. Oyo ye mutukuvu wo, ye mulokozi wo. Mbeera ki gy'oyitamu ekweraliikiriza? Biki ebibadde bikutenoga nti Mukama wano nnemereddwa? Nze nina ekyawandiikibwa kye nsinga okwagala kigamba nti nze Mukama Katonda abonna abalina omubiri. Waliwo ekintu ekiyinza okunnema. Amiina. Baako olunyiriri lw'oweekwatako mugambe Mukama ku luno lwenneekutteko. Nze lumu nasaba ng'ekyawandiikibwa ekigamba nti mujje gye ndi mwenna abakoye era abazitoowereddwa. Naye mutuufu nga bwe mba nkyogera, omanye ebintu byanjawulo. Waliwo okuba ng'oyogera ekyawandiikibwa naye ng'okyogera bwogezi, ne wabaawo n'okuba ng'okyogera naye ng'okifumintirizaako. Nalumu Omwoyo Mutukuvu n'agamba naye Saalo, omanyi kyekitegeeza nti mujje gye ndi mwenna abakoye era abazitoowereddwa. N'atandika okunzijukiza waliwo ekiseera we twabeerera mu kyalo ng'okola n'owulira ng'okooye. Amiina. Ng'okoye n'atandika okunzijukiza n'agamba ng'ojja n'ekidomola ku mutwe naye oli akikutikulo kimulekera n'okimulekera, kubanga oba okoye n'agamba kati ekyo kye njagala okowe mu Katonda buli kimu okyetikulo okikole ki? Okimulekere. Ne ntandika okubanga bwe njogera ekyawandiikibwa ekyo nga ndaba ddala mu butuufu kikola amakulu mu nze ne ngamba nkooye Mukama. Bwe namuka byange ne mugamba Mukama nkooye. Waliwo ebintu bye tukoowa. Waliwo embeera mukwano gwange z'olina okukoowa, bakusekeredde ekimala naawe baako w'oyingira ogambe Mukama ku guno omulundi nkooye. Amiina. Naye bw'onaaba tonnakoowa nga tonnakoowa, waliwo ebintu era by'otagenda kufuna. Haleluya. Tulina okukoowa. Agambye ndiwaayo Kusi ne Seba ku lulwo. Oyinza okuba olina omusajja obadde ogenda kumufumbirwa, naye amazima matuufu ng'omusajja oyo si ye mutuufu. Katonda tamukwagaliza. Oba oliawo omusajja oyo n'akuyiwa n'akumenya omutima. Amiina. Naye mu byonna mugambe nti weebale nnyo nnyambye, oligenda okuddamu okunsanga nga nfumbiddwa. N'agenda mwana wattu oba oliawo nga Katonda akuleetedde omulala ng'ofumbirwa, ogenda okuddamu okuliira ebikwata ku musajja oba ebikwata ku mukazi oyo nga mu binyo n'ogamba nga nawona. Mukama nga weebale kumponya. Wagambira nti ndiwaayo Kusi ne Seba ku lulwo ggwe andaba wano ku Facebook. Amiina. Katonda nga akonya naye nga gwolemerako maama nnyabo nina omulemerako era yoyo bannange biki naye nga Katonda agamba nze nkuwonyeza ekintu ekyo. Kubanga omusajja abadde ajja kubonyabonya, obadde ajja kubeera maka gakufuukira maka, obadde ajja kubeerawo ebintu ebizibu bikweyongere, naye Mukama n'akuwonya. Amiina. N'awaayo Kusi ne Seba ku lulwo. Amiina. Olunyiriri olwokutaano olugamba ki? Tubadde ku lwakutaano ku lwakusatu? Tubadde ku lwakusatu. Olunyiriri olwokuna. Kubanga wali wa muwendo mungi mu maaso gange era wa kitiibwa nange nakwagala. Vampaayo abasajja ku lulwo
n'amawanga ku lw'obulamu bwo. Amiina. Agambye tuli ba kitiibwa. Amiina. Oli wa kitiibwa mu maaso ga Mukama, yakwagala bwagazi, naye ekisinga okumuluma Katonda tetumutegedde. Amiina. Katonda waffe tetumutegedde, naye ng'ate yatwagala ne mu maaso ge tuli ba kitiibwa. Amiina. Kati agambye nti ndiwaayo abasajja n'amawanga ku lulwo. Amiina. Waliwo ebintu ebigenda okwebwayo wulye nti bannaye gundi bamukoze bwe buti, naye nga gwe obadde olina okifuna, naye olw'okuba okkiriza Katonda n'omwagala n'omanya nti Mukama ndiwuwo, gwe wange Katonda n'abeera naawe. Amiina. N'atandika okulwanira entalo, n'atandika okugyawo ebyo ebibadde bikuziiza, n'atandika okulemesa ebyo ebibadde bikulemesa. Mukwano gwange tuddeyo eri Katonda. Oli mwana wa Katonda. Katonda ye kitaawo. Amiina. Toyina taata mulalo ye Katonda. Yesu tulina bataata bana ab'oku nsi bateko, naye ate tulina taata waffe oli gye twava. Atwagala n'okusinga ekintu kyonna, atubeerewo n'okusinga ekintu kyonna. Bw'aba asobola otukuuma ekiro, Pastor Bugembe alina oluyimba lwe yayimba n'agamba nti oyo akuuma amatuugo nga weebase ebyenje ne bitayingira mu nnyindo zo, ebyenje ne bitayingira mu matuugo, mu kiro nga weebase oba tosobola kwekuuma. Naye waliwo Katonda atukuma. Bayibuli egamba nti teyeebaka ate tabongoota. Abeerawo buli ssaawa ng'atunula ng'alaba abatuukirivu. Amiina. Ye Katonda akwagala. Olwokutaano n'agamba atya? Totya kubanga nze ndi wamu naawe. Ndireeta ezzadde lyo okulijja ebuvanjuba n'ekukuŋŋaanya okuva ebugwanjuba. Olw'omukaaga ndigamba obukiiko obwa kkono nti waayo, n'obukiiko obwa ddyo nti togaana nabo. Leeta batabani bange. Amiina. Ne bw'okubaawo agambye ku lunyiriro omukaaga nti ndigamba obukiiko obwa ddyo nti waayo. Amiina. N'obukiiko obwa kkono nti togaana. Alina wagambira mu Isaaya 5:45 n'agamba nti ndisumulula ebiwato by'abakabaka. Amiina. Ndisenda ebifo ebitali bisende ku lulwo, ndigula ziwankaaki ezaggalwa, enzigi ez'ebyuma, ebyo byonna Katonda ng'abikolera ggwe. Agambye nti ndigamba obukiika nti waayo, ne ŋŋamba obukiiko obwa kkono nti togaana. Amiina. Ng'oli ne bw'aba abadde alya yeegira n'agamba nze sijja kuwaayo, agannyabo ng'awaayo. N'agamba naye bannaye mpulira buli wendaba omuntu oyo njagala kumuwa. Mpulira nga omuntu oyo nga buli lwakulabako awulira ng'ayagala kukuwa. Amiina. Kubanga Mukama agambye nti togaana. Ndigamba obukiiko obwa ddyo nti togaana. Amiina. Ndigamba abantu abo nti togaana ku lw'omuddu wange waayo. Gwe abadde onoonya emirimu ne gitandika kukunoonya. Amiina. N'obeera ku mulimu ng'oliko feva ya Katonda, nga bw'ogamba nti bannaye omulimu nguvako nga bagamba maama tukwongeze ssente mmeka. Munnange obadde oyagala mmeka? Nti nina walala gye ndagamba mpa ssente bwezi nti affe tugenda zikuwamu emirundi 3. Amiina. Kubanga agambye nti ndigamba obukiika obwa ddyo nti waayo togaana. Amiina. Oyo ye Katonda akola n'okusinga bwe tukola ki? Bwe tulowooza. Oli wa Katonda, lekerawo okubeerawo olw'okuba leero tolidde kyaggulo n'ogamba bannange nze olw'okuba sinnalya Katonda alabika yanvaako. Nedda. Bayibuli etugamba Yesu Sitaani bwe yamukema n'agamba nti omuntu tabeera mulamu na mmere yokka wabula na buli kigambo kyonna ekiva eri Katonda. Amiina. Namazzi Irene nsanyusa okulaba mama wange. Jebbi Lugolobi nsanyusa okulaba. Ansanyu my daughter nsanyusa okubalaba bannaye. Mukama abawe omukisa mwebale kubeerako. Amiina. Mwebe njogera nammwe abaliko essaawa zino. Ne nkugamba nti agenda agamba obukiika bwa ddyo nti togaana. Agamba obukiika bwa kkono nti waayo. Amiina. Omwana wange oyo tosiri. Amiina. Bayibuli egamba nti Mukama Katonda tagenda kusirika, tagenda kuwumula paka nga ffe tufuuse ki? Etendo. Mukwano gwange Katonda, gwani agaana Katonda okuwumula? Gwani alemesa Katonda okusirika paka nga akufudde etendo? Naye ate ekisinga omuluma nti tetumutegedde. Bw'osula enjala n'olyoka okaba ebigambo bingi nnyo n'olyoka weemulugunya Mukama oba ffe twakola ki? Bannaye ate bwe nali sinnalokoka nali siribwe nti haleluya. Ati bukawo ogende ku lunyiriro lw'18 awo wennyini mu Isaaya 43 lunyiriro lw'18 lugamba lutya? Nti temujjukira ebyasooka okubaawo, so temulowooza bigambo bya dda. Amiina. Mukama atugambye tojjukira byasooka kubaawo, so tolowooza bigambo bya ddi. Bya dda.
teri kintu kinyiza Katonda ng'olowooza ebigambo ebyedda. Abamu walina boyfriend oyo n'akukyawa kati buli ssaawa weesibye ku boyfriend oyo owooza bannange senga oba nasigala ne gundi oba senga nali ne gundi yandinkoze bw'ati. Ekyo kinyiza Katonda, tolowooza bigambo byadda. Amiina. Nokwala kuseno ngamba kale waliwo nalina ssente, omwami wange waliwo ekiseera we yafunira ssente, kale senga twakola bwe tuti. Amiina. Oyo singe wa Katonda takola, agambye tojjukira bigambo byadda. Amiina. Kiki ekibadde kikujjukiza ebigambo ebyedda? Amiina. Nozimba ennyumba nogaati oba senga saagizimba wano oba senga nagizimba empereerwe oba osanga empereerwe nandibadde bulungi. Waliwo ensonga lwaki Katonda yakuteekaawo. Waliwo ensonga lwaki Katonda, kubanga agamba Dawudi agamba mu Zabbuli 23 n'agamba nti ateekateeka emmeeza mu maaso g'abalabe baffe. Excuse me. Amiina. Dawudi agamba nti ateekateeka emmeeza mu maaso g'abalabe baffe. Amiina. Ayina ensonga lwaki yakuteekaawo awali abalabe bo. Amiina. Akuteekereteekerewo emmeeza ng'omulabe wagenda gamba mu butuufu twakolanga kino twamukolanga bwe tuti, naye Katonda amugjeeyo agambye tojjukira bigambo byadda. Amiina. Titojjukira ebyo ebyasooka okubaawo, tolowooza bigambo byadda. Olw'ekumi n'agamba nti laba ndikola ekigambo ekijja, kaakano tekirirabika, temuli kimanya. Amiina. Ye Katonda akola ekigambo ekijja, agambye tetuli kimanya, tekirirabika. Katonda alina ekintu ekijja mukwano gwange kyagenda okukolamu, naye ekintu ekijja kyayagala kikolemu nga weerabidde biri ebyedda. Amiina. Weerabira ebyedda Katonda alyoka aleeta ebipya. Walina omulimu Yesu gwakusasula nga gwagenda oguveeko, kkiriza nti waliyo Katonda agenda okuleeta ekintu ekipya. Ye Katonda wa bipya, si Katonda wa bikadde. Amiina. Olina boyfriend yagenda oyo muleka agende. Amiina. Girlfriend yagenda muleka agende. Ekyo kigenze kiwedde, naye Katonda akola ekijja mu bulamu bwo. Waliwo ekipya kyagenda okukola mukwano gwange, kigenda okukwasa abantu ku matama, ekigenda okuleeta abalabe bo okusula nga bakaaba nga bagamba nti maama tetwamanya senga tetwamukola bwe tuti. Amiina. Imme Katonda agenda kukolera ekintu ekijja, ensi egenda kiraba, bagenda kitegeera, si nsonga bakusekeredde, si nsonga balina bye boogera, naye waliwo Katonda akola ebintu ebijja. Amiina. Eriyo Katonda agenda okubaako wakuteeka. Abantu bagenda kutuuka bagambe nti ddala Katonda mwesigwa, bannange twamulabanga wano ng'anoonya Katonda. Waliwo abantu bebatunulira nga tusaba ne bagamba oba baayonooneka oba baabaki, naye nga Katonda akimanyi nti kabasooke baseke, naye olunaku lumu Katonda agenda kusitula. Amiina. Kubanga tulina Katonda omwesigwa, Katonda afaayo eri obulamu bwaffe. Agambye soma Ddoola olw'ekumi luddemu. Olunyira olw'ekumi aba ndikola ekigambo ekijja, kaakano kirirabika, temuli kimanya. Ndikuba oluguudo ne mu lukoola, ne ndeeta emigga mu ddungu. Amiina. Katonda agambye agenda kuba oluguudo mu lukoola. Kankubuulira olukoola lubeereeyo nga teri nguudo, kubanga ente ze zibeerayo nga zitambulirayo. Kati waliwo ekiseera lw'otuuka nga abantu bakulaba nga tolina kisanyusa mu bulamu bwo, nga bakulaba buli omu n'akusasa naga nti wabula oyo yabonaabona, oyo yasiraana. Mukwano gwange oyinza okuba oli kuno ku Facebook nga bangi bakusekeredde, bangi bakunyoomye, bangi boogedde ne bakulaba nga gwe ekitagasa, naye nkubuulira agambye nti agenda kutema oluguudo mu lukoola. Oyinza okuba obadde lukola, naye Katonda agenda kukolamu ekkubo. Bangi bagenda kuwulumuka nga bava gye bava nga bajja gy'oli okulaba ekyo Katonda kyakkozeemu. Nga bajja nga bakubuuza wasala magezi ki, ani gaali magezi ki, ani sanyu, nga bakugamba kyali kitya. Ime nga buli omu akubuuza wakikola otya. Amiina. Mutyaba Jen nga bagamba kyali kitya. Kwagala Peace nga gwe beebuuzaako. Irene nga abantu bakwebuuzaako. Jebbi nga gwe beebuuzaako. Amiina. Nga buli muntu yeebuuza ku gwe n'agamba wakikola otya, kubanga Katonda akoze oluguudo mu gwe. N'alyoka agamba nti obadde eddungu naye agenda kutemamu omugga.
Amina. Batuga nti eddungu teri kirungi, eddungu guba musenyu, teba mazzi, n'abaliyitamu batambula n'amazzi gaabwe mu nsawo zaabwe, abalina ebicupa, abalina ensawo ez'amaliba nga bataddemu amazzi. Mukwano gwange obadde eddungu nga ne bwe weekebera mu nsawo yo temuli yadde ekikumi, nga ne bw'okubira essimu omuntu akuyambe nga tasobola kuyamba, ng'olumu n'abandi kuyambe bandyagadde okuyamba naye ng'ate olumu nabo tebakola ki, nga nabo tebalina. Amina. Nga tebalina mu butuufu ng'olumu onoonya ekyokulya ne kibula, n'onoonya ezikola enviiri ne zigaana, n'onoonya ezikutwala mu saluni omusajja okusala enviiri nga toziraba, naye Katonda agambye nti obadde eddungu naye agenda kukuteekamu omugga. Kankubulire tewali atayagala wali mazzi. Amiina. Buli muntu ayagala wali amazzi, buli muntu najja n'asenako kubanga ofuuse ki? Omugga. Eribadde eddungu nga livaamu omugga, ng'era abantu balage baga nti genda ewa gundi, oyagala nakuyamba genda ewa Ime, oyagala nakutaasa genda ewa Irene, oyagala nakukola kino genda ewa gundi. Haleluya. Tulina Katonda omulamu, naye mu byonna jjukira nti oli mwana wa Katonda, oli wuwe yakuyita linnya. Kkiriza buli w'obeera, tokkiriza muntu kuyisa mu baaso, omugambe nti nze am a daughter of the Most High. Amen. I'm a son of the Most High. Amina. Oli mumbejja waggulu, oli mulangira waggulu, naye Sitaani agenda n'atutulako n'atulaga nga n'agamba nti oba oli mumbejja lwaki oyita bw'oti, lwaki okola bino. Amina. Naye nga tulina Katonda omulamu, tulina Katonda ayinza byonna, tulina Katonda asobola byonna, agambye agenda kutema omugga mu ddungu. Mbeera ki gy'obaddemu? Olumu weekweka n'okwekweka nga tuyagala abantu bakulabe, nga ne bw'otuuka ku bantu olaba bakuswaza. Amiina. Pastor Samuel Kasanke, Mukama akuwa omukisa. Mulinnya Kasagga, Mukama Katonda akuwa omukisa. Kasanke. Amiina. Haleluya. Obadde ki? Obadde ddungu naye Mukama agenda kujjamu emigga. Bayibuli egamba nti alijja emigga mu mbuto zaffe. Amiina. Mu mbuto zaffe mulivaamu emigga egy'amazzi amalamu, ng'ekigambo ekikuvaamu ng'oli ne bwajja ewuwo ng'abadde atabuse. Ime ng'omuntu ne bwajja ewuwo my sister n'akugamba nti ime ng'omugamba nti tuula wano, waliyo Katonda akola, waliyo Katonda akuggyako ekiswalo, waliwo Katonda akukyusa. Amiina. Sigambye nti oli kiswalo, naye I'm just giving an example. Oli najja ewuwo ng'abadde atabuddwa, ng'ogenda kumutuuza omugambe nti waliyo Katonda akwagala, waliyo Katonda ayimirira, waliwo Katonda atukola obulungi. Amiina. Nze nzijukira sister yange yafumbirwa, yanzirako nafumbirwa abakane batandika okuŋŋamba, naye ate gwe nga tofumbirwa, gw'onoofumbirwa ddi? Ne mbagamba no, ekikulu si kupapa kufumbirwa, naye ekikulu kufunira ddala oli owange wali we nava mu lubiriizi. Amiina. Nti nkaddiwe ng'agamba yoyo mukyala wange, amannyo ganvemu ng'agamba nti yoyo, embugubugu zingwe ng'agamba nti yoyo. Amiina. Sitaani yali agezaako okunteererawo abantu bwe banajja ntandike bannange nga nfudde, ate nze mukulu, omuto afumbiddwa, nze sinnafumbirwa. No. Nabagamba eriyo Katonda gwe yanteekerateekera agenda kujja. Amiina. Abalala bonna kaba kusookayo si kyekikulu, naye ekikulu naawe otuuse. Kyekintu ekisinga okuba ekikulu. Ekikulu kutuuka. Kati mukwano gwange toggwamu manya kuganya okujjukira ebigambo eby'edda, ime tojjukira kigambo kya dda. Nfa ku kintu ekyo maaso Katonda kyagenda okukola. Amiina. Sanyu ani tojjukira bigambo bya dda, beera ku kintu ekipya Katonda kyakola. Tunuulira ekipya omugambe bunaku olukyo omugabe Mukama, manyi nti ogenda kukola ekintu ekijja mu bulamu bwange. Kubanga agamba si mwana wa muntu okulimba wadde okwejjusamu ekyo ky'abeera ayogedde, n'agamba nti era yayogera n'okukola talikola. Amiina. Ye Katonda agenda okukola. Mukwano gwange olina ebirooto binene, olumu ozuukuka n'okuzuukuka n'obutunya bwoti ne weesekerera kyokka ebirooto birimbalimba. Munange ndibeera bwe nti mukwano gwange ogenda kibeera buli lwoloota ekirooto nga kirungi, kiwa bbugumu kyalule, ekibito kiwa bbugumu kisalizewo kigambe nti gwe kirooto gwe togenda kulaba mu kisa ery'obulamu bwange. Ate buli lwe tuloota ekirooto ekirungi nga Katonda alina kyagambye nga wabaawo ebibi nga 10, ate ekyewuunyisa tufa nnyo ku birooto ebibi okusinga ekirungi. Ekibi n'okisabira nnyo, ate mwana wattu ekirungi n'otakisabira. Ekibi kisazeemu naye ate fa ku kiri ekirungi. Katonda ayogera ki naawe? Agambye agenda kukola ekigambo ekijja mu bulamu bwo. Amiina. Tugenda leero najjidde mu Isaaya 41 olunyiriro lwe 17 agambye atya? Isaaya 41 17
abakatwegattako tuli omutwe ogugamba nti oli wa Katonda, oli mwana wa Katonda. Amiina. Tewabaawo kintu kyonna kyonna kikutaganyataganya, tewabaawo kintu kyonna kikukyusa. Oli mwana wa Katonda. Katonda yakweroboza oli buwe. Amiina. Aliwayo kuusi, agambye nti ndiwayo kuusi n'empayo Seba. Kululwo gwani Katonda gwaweerayo kuusi ne Seba. N'agamba nti ndiwayo Misiri okuba ekinuulo kyo. Amiina. Wano waliwo muwala wange emmotoka yali emukubye ng'egenda mukuba, Mukama n'awaayo embuzi. Ye abaagira ati nabo embuzi gye baakuba. Amiina. Kitegeeza Katonda yagamba nti omwana wange okufa waakiri kampeeyo embuzi eno yeebeefa. Kati gwe Katonda bimeka byakuweereddeyo? Ime. Sisita wange Ime. Bintu bimeka Katonda byakuweereddeyo? Kasasa Josephine, Mukama akumpeera omukisa mukwano gwange. Amiina. Bintu bimeka? Mukyala Kasasa. Bintu bimeka Katonda byakutaasiza nga kululwo obadde tobisobola, naye Mukama Katonda n'abikolera. Amiina. Mbutuufu bintu bingi bye tubeerako naye ng'ogamba simaanyi gange. Bayibe nga nsirwa amaanyi sirwa buyinza naye olw'Omwoyo Omutukuvu. Nsomera mukwano 41:17. Abaavu n'abatalina kintu banoonya amazzi so nga tewali, olulimi lwabwe ne lulakaasira. Nze Mukama ndibaddamu, nze Katonda wa Isirayiri siribaleka. Olwa 18 ndizibukula emigga ku nsozi ez'obweru n'ensulo wakati mu biwonvu. Ndifuula olukoola ekidiba ky'amazzi n'ettaka ekkalu okuba enzizi z'amazzi. Amiina. Agambye nti abaavu n'abatalina kintu banoonya amazzi so nga tewali. Amiina. Waliwo ekiseera wootuuka mukwano gwange n'onoonya ekintu ne kibula. Amiina. Abaana bo ne bakusaba ekyokulya nga tokirina. Abaana bo n'olaba abaana b'abalala nga balina gye balaga. Abaana bo ne bagamba nti naffe mami twandigenzeeko kafe javaazi, mami twandigenzeeko ku swimingi, mami mu butuufu nga tolina. N'oyagala abaana bo babeereko obulungi nga tolina, n'oyagala okulya ekirungi nga tolina. Amiina. Agambye nti ne banoonya amazzi naye nga tewali, olulimi lwabwe ne lulakaasira. Amiina. N'olakaasira ng'enjala ekuluma bannayo okuggyako omuntu nga tolumwangako njala, naye enjala bw'eba yali ekulumyeko omuntu najja n'akugamba nti enjala ennuma, bw'oba olina ky'olina kikwate bukwaso kimuwe. Amiina. Nti enjala n'agamba nze Mukama ndibaddamu, nze Katonda wa Saala siribaleka. Amiina. Katonda agambye agenda kuddamu ate tagenda kuleka. Mukwano gwange mu buli mbeera yonna gy'oyitamu teweerabiranga kugwa ku mavivigo n'ofukamira n'osaba n'omuwa ebyawandiikibwa. Katonda waffe akolera mu kyawandiikibwa. Bw'onojja n'ebigambo byo n'omugamba Mukama ondaba, laba bwe ntunula, laba enjala bwe nnuma, laba kino bwe kikoze bwe kiti. Katonda tawulira, Katonda awulira kigambo kye. Bayibuli egambye nti assa ekitiibwa mu kigambo kye n'okusinga ye mwennyini. Amiina. Genda n'ekigambo ng'enjala ekuluma omugambe Mukama sigwo wagamba nti nze Katonda siribaleka. N'agamba nti ndizibukula emigga ku nsozi ez'ebweru. Amiina. Oyinza okuba mukwano gwange kyekiriera kyatuwaddemu wali mu 43 olunyiriri olw'18 naawe olw'19 agambye agenda kuzibukula. Ensulo zo ziyinza okuba zaazibikira naye Katonda agenda zizibukula. Oyinza okuba onoonyeza ssente nga zibuze, abantu nga bakusekerera, naye Katonda agenda kuzikuwa. Amiina. Bayinza okuba abaana nga babuze, Katonda agenda kuwa abaana. Ayinza okuba nga mwami mukwano gwange agenda mukuwa kubanga agambye agenda kuzibukula eki? Enzizi. Amiina. Agenda kuzibukula enzizi. Haleluya. Nti ndizibukula emigga mu nsozi ez'ebweru n'ensulo wakati mu biwonvu. Amiina. Oyinza okuba obadde eri mu kiwonvu naye Bayibuli egamba nti n'ebiwonvu birijjulizibwa. Amiina. Kululwo Katonda agenda kujjuza ebiwonvu. Naye wabadde ebiwonvu abantu nga bakulaba ng'atagasa wabeeyo amazzi, kitegeeza nti bwe ganaabayo nga gali mu kiwonvu gwe era Katonda ajja kujja yakole ki? Yagamba ye Katonda w'oku nsozi era ye Katonda w'omu biwonvu. Amiina. Talina kintu n'ekimu kimulema. Haleluya. N'agamba nti ndifuula olukalu ekidiba.
ky'amazzi n'ettaka ekkalu okuba enzizi ez'amazzi. Mukwano gwange obadde ettaka kkalu nga naye bakuteekako ekintu teri kivaayo, waliwo n'abakozesaako ne bakugoba ne balaba nga tosobola. Amiina. Eriyo abamu ate nno bwe bakuyita oli buli wakuyita jangu onkolera ku mukisa gwo kwali, kubanga buli wogenda bakasitoma naye nga ne bw'oba ovaayo tasobola kukwata kiryango ng'okukoledde akakadde naye ng'akwatako 5,000 n'azikuwa za transport oba n'akuwa omutwalo naye nga tegulina na kye gugenda kukolera, nga mbutuufu oliitaka kkalu ng'omuntu yandiyagadde okuyamba naye nga naye alaba okuyamba takola kye, amala kuvaawo naba kale mwana watu nabadde nina omuyamba nabadde nina okukola bwe naye saakisobodde. Naye Bayibuli egambye nti ne bwe nina abattaka kkalu Katonda agenda dufuula enzizi. Amiina. Ogenda kufubutukamu amazzi nga buli muntu addukira wuwo. Ali kuna ndaba mukwano gwange toggwamu maanyi tokenyentererwa. Katonda mwesigwa akwagala n'okusinga bw'olowooza. Agenda kufuula mu byawandiikibwa bino byonna oyinza okufunamu ekyawandiikibwa n'okyekwatako n'ogamba Mukama neekutte ku kino. Nabadde Mukama ku Facebook Musumba Sara n'agamba nti wagambye ogenda tufuula enzizi ez'amazzi. Tubadde eddungu naye ogenda kutuggyamu emigga. Tubadde Mukama Lukoola naye ogenda tuteekamu amakubo. Mukama nzuno nzize nfuula ekyo kye nnina okufuuka. Amiina. Katonda agenda bikolera kubanga Katonda waffe mwesigwa. Katugendeko mu Isaiah 40 chapter 40 verse 28. Isaiah sura 48. Tonnamanya tonnawulira Katonda ataliggwaawo Mukama omutukuvu w'enkomerero z'ensi tazirika so takoowa amagezi ge teganoonyezeka. Amiina. Bayibuli egambye tonnamanya gwali kuno ku Facebook tonnamanya tonnawulira Katonda ataliggwaawo Mukama omutonzi w'enkomerero z'ensi. Amiina. Ezera Semakula. Amiina. Nsanyusa okulaba. Amiina. Nti tonnamanya tonnawulira Katonda ataliggwaawo Mukama omutonzi ow'enkomerero z'ensi atazirika so takoowa amagezi ge teganoonyezeka. Amiina. Bayibuli egambye tazirika takoowa. Gwe terina kulogenda musaba oyinza okujja ewange leero n'ongamba kino ekya n'okingamba ne mpulira nga nkukooye kubanga ndi mwana waaki wa muntu. Amiina. N'ogende wa boyfriend n'omutwalira ebizibu byonna n'akukoowa. N'ogende wa girlfriend n'ombulya ebizibu n'akukoowa. N'agamba bannange oba nerera zo bagenda kumbulya ku bizibu naye waliwo Katonda atakoowa. Buli wogendera 24/7 abeerawo. Amiina. Teyeebaka tabongoota aba atunula buli kizibu ky'olina sooka okitwala okigamba ogamba Omwoyo Omutukuvu nzize gy'oli kubanga Bayibuli egamba nti sigenda baleka nga bamulekwa naye mbalekedde Omwoyo Omutukuvu oyo anaababeeranga anaabajjukizanga byonna. Buli w'obeera teweerabira Mwoyo Omutukuvu ojjukire nti waliwo Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu oyo yakka n'atufiirira. Amiina. Oyo yafukibwako amafuta. Haleluya. Agambye nti ye Katonda ow'enkomerero amagezi ge teganoonyezeka. Tosobola kunoonya magezi ga Katonda kubanga byakola byewuunyisa. Enviiri zino ku mutwe Sara ne ziggwako n'osala akawala naye ne bajja ne bakuba embula eddiba lino ne banoonyayo ekitole ky'enviiri tekiriiyo naye zimera buli lunaku. Ate Bayibuli egamba nti amanyi n'enviiri ezituli ku mutwe naye gwe ne bakutuuza wiiki nnamba oba mwezi ne bagamba baleezaamu nno osulawo. Amiina. Enjala ziri wano. Amiina. Naye eriyo muntu amanyi olwala gye luva. Wali osazeeko eno gye lukoma n'ogamba nti mwana tunalusanze. Amiina. Wali obaddeko awo n'omanyi omuntu engeri gy'akulamu gy'awanvuwa ne bw'omutunuulira bw'oti okuva ku makya n'osiiba awo tosobola kumanya ngeri ki gy'awanvuwa. Mwana tojja bino omwana ono akuze omwana ono ageze. Amagezi ga Katonda teganoonyezeka. Nze neebuuza engeri gy'akuliza omwana mu lubuto. Nabeera mu lubuto for 9 months ng'ali muli munda n'amereramu amagumba n'amereramu amaso n'omusindikanga mulamu. Amiina. Naye ng'abadde naye nga mutuufu bakulaga mwakulidde otya n'okutya. Amagezi ge teganoonyezekeka. N'agamba ati olwa 29. Awo amaanyi abazirika n'oyo atalina buyinza amwongerako amaanyi. Awo amaanyi abazirika n'oyo atalina buyinza amwongerako amaanyi. Mukwano gwange oyinza okuba obadde ozirise ng'obufumbo bukuzirisiza. Guyinza okuba mulimu nga gukuzirisiza. Buyinza okuba bwavu nga bukuzirisiza. Gayinza okuba mabanja nga gakuzirisiza. Kiyinza okuba kintu kyonna nga kikuzirisiza. Omwana omunoonya tomulaba ng'ozirise naye Bayibuli egambye nti awo amaanyi abazirika. Amiina.
n'abatalina buyinza mongerako amaanyi. Oyinza okuba wobadde nga toyogera nga ne bw'oyogera bagamba ani ayogera ate yaani awuliriza omwavu ng'ojja bwoti mu meeting ewaka bayise meeting oba oyogera agundi lindako nalumansi lindako abalala basooke boogere. Amiina. Kubanga bakimanyi toyina. Amiina. Naye Katonda lw'anaakwongerako ng'obadde toyina buyinza n'akwongerako obuyinza n'akuwa amaanyi ne bw'otuuka ssaawa emu nga meeting bagambye ekoma ssaawa 12 n'otuuka 12 kitundu ng'oba bakubira munnange enzija bakulinda kubanga bamanyi w'otuukira w'oti. Buli kimu kiba kikoze eki kiba kiwedde era bw'otuuka bwoti ne bagamba naye munansonyiwa ate be beetonda munnange tusonyiwe naye ng'ate gw'oli mu nsobi naye olw'okuba Katonda akwongeddeko obuyinza bannange sabira obuyinza. Amiina. Bayibuli egamba nti Katonda n'agamba nti tutonne omuntu mu kifaananyi kyaffe mu ngeri yaffe oyo anaafuganga ebintu byonna. N'agamba nti laba mbawadde obuyinza okulinnya ku njaba enjaba ez'obusagwa n'emisotasoto egibengako kyekinaakola kyeginaabakolanga. Saba obuyinza n'otuuka ne bagamba mu nsonyi wentuuse leeti naye bajeti eriwa biriwa ebitanaggwa ne batandika okugamba nti munange ennyama twabadde tukoze kilo 10 emala nedda 10 tekimala tuteekewo 2 awo ne bakuba engalo ne bagamba biki ebirala ne babikusomera ssente mmeka nti bukadde 2 nti naye obukadde 2 butono kale mbawadde 5 nomani engalo ne zikuba kubanga Katonda akutaddeko obuyinza. Noonya Katonda. Abalala nga banoonya ebintu sooka onoonye Katonda nga bw'oyimirira n'ogamba Mukama wayogera nti ogenda kunyongerako obuyinza. Agambye nti n'abatalina buyinza abongerako amaanyi. Amiina. N'akuwa amaanyi nga ne bw'oyimirira bw'oti abantu bagamba bannanga ajjadde nga bw'oba toliiwo teri kitambula. Katonda akwongereko obuyinza mu ssente obeere ne ssente. Amiina. Ssente maanyi. Bayibuli egamba nti omwavu n'emikwano gye gimukyawa. Amiina. Ssente maanyi era omuntu waba alina ssente omulaba nga bw'ayogera ssente naye munnange gwe omwavu gw'okola emirimu ate ne gw'okola tebakusiima. Haleluya. Soma olunyiriri olwasatu tuve mu linnya erya Yesu. Nti abavubuka nabo balizirika balikoowa n'abalenzi baligwira ddala naye abakola batya? Nti abo abalindirira Mukama balidda mu bujja amaanyi gaabwe. Kitegeeza omuvubuka ne bw'aba nga talina Katonda akoowa, omuvubuka nga tamanyi Katonda azirika. Amiina. Naye Bayibuli egambye nti abo abalindirira Mukama aliza bujja amaanyi gaabwe. Katonda agenda kukuzza bujja. Si nsonga obadde olina w'oyita, nsonga waliwo ebibadde bikutteko, naye Katonda agenda kukuzza bujja. Abantu abamu Katonda atuzza bujja. Amiina. Stera oyinza okuba toliika essaawa zino naye wonna ndabira Katonda akuzza bujja. Oyina ebikadde by'obadde weesibyeko naye Katonda akola ekijja mu bulamu bwo. Amiina. Tojjukira byemabega, jjukira ekintu ekipya Katonda kyagenda okukola mu bulamu bwo. Katonda agenda kuwa omukisa naye olumu abatalina waagukuweera kubanga ng'olumu byokola tebikwatagana na bibye kati ng'ayagala kuwa omukisa nga kuko nga bw'onoyimira noga nti ddala Katonda ampadde omukisa nga ddala akuwadde omukisa. Amiina. So tojjukira byekadde, tojjukira byavuddewo, kola ekijja. Amiina. Anita Mukama agenda kukolera ekintu ekipya. Waliwo ekintu ekipya Katonda kyagenda okukola mu bulamu bwo. So tojjukira bikadde, tandika chapter empya mu bulamu. Ebiganye bireke ogende n'ebipya. Ime Katonda agenda kukolera. Agenda kukolera olunaku olumu olingamba n'ongamba nti Sarah wangamba. N'ongamba nti Katonda agenda kola n'endowooza nti nedda olimba. Naye Katonda akola. Amiina. Agambye nti abavubuka balizirika, abavubuka baligwamu amaanyi naye abo abalindirira Mukama abaza bujja ng'empungu. N'agamba atya abalindirira Mukama? Naye abo abalindirira Mukama baliddamu bujja amaanyi gaabwe, balitumbira n'ebiwawatiro n'empungu, balidduka mbiro ne batakoowa, balitambula ne batazirika. Amiina. Bayibuli egambye nti tulitumbira mu bbanga ng'empungu, tulidduka ne tutakoowa, tulitambula ne tutazirika kubanga tulindiridde ani? Mukama. Buli lw'olindira Mukama mukwano gwange tozirikira mu lugendo, tokoyera mu lugendo. Buno obulokole lugendo, tulimu tutambula. Bw'olaba munno ng'akooye muwe ku mazzi mugambe nnyo ku mazzi ddamu tutambule. Amiina. Kye kigambo kya Katonda ng'omwaku tuziŋŋaanywako ng'omugamba nti nedda tozirikira mu lugendo. Pawulo yagamba nti wadde ndiwo naye nange mpakanira okutuuka wali awakola ki? Awawakanirwa. Nduubira okutuuka wali awawakanirwa. Kati mukwano gwange nga tuli mu lugendo tozirika, toggwamu mangu maanyi. Empungu eno yezza bujja. Waliwo ekiseera lwetuuka ng'ekaddiye
negena neyekweka mu mpuku nensooka yemanyulako ebyoya bino byonna kubanga egenda okulaba nga tekyasobola kubuka kugenda wala neyekubamu enjala zino zonna nezejjako neyekubamu ekibiki kino n'ekikunyulako nemala emyezi ng'eri eyo ebyoya byayo ne bidda bwomu ne bimera omumwa gwayo ne guddamu eyo biki yago neddako nemera enjala zaayo neziddamu ne zimera n'eryoka eddamu n'etumbiira bujja mu bbanga yo buli ssaawa yezza bujja mulokole nawe yiga okwezza ebejja tokaabirira biganye ebyo bireke byagaana agambye agenda kukola ekintu ekijja mu bulamu bwaffe amiina ekiganye tokikaabirira ekigenze tokirwako gamba mukama buli lunaku manyi nti ogenda kukola ekigambo ekijja buli lwosituka bwoti mugambe mukama nsituse naye manyi nti olwaleero ogenda kukola ekigambo ekijja bw'obanga okyali mulamu teweevuma katonda agambye agenda kukola ekigambo ekijja tozirika toggwamu maanyi yongera okulemera ku katonda kubanga katonda akwagala Amina agambye agenda kufuula oluzzi agenda kukufuula ekkubo abantu bagenda kujja wadde ng'obadde lukoola ani oyinza okuba obadde lukoola Irene oyinza okuba obadde lukoola naye mukama agenda kukola ekintu ekijja mu bulamu bwo Piso oyinza okuba obadde mu lukoola naye katonda agenda kukola ekintu ekijja abantu ekigenda okusamaliriza abantu ime katonda agenda kukola ekigambo ekijja ekigenda okukwasa baganda bo ku matama bagambe nti ddala twamulabanga ng'anoonya katonda ng'asaba ne tulowooza nti bya bulimba naye tulabye katonda ng'akola mu bulamu bwe ime katonda agenda kukolera abantu bannange mutyaba Jane katonda agenda kukolera ebikulu Pastor Samuel Kasanka mukama agenda Kasaka amina mukama agenda kukolera ebikulu mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu amina Ezra Semakula naye mukyala Kasasa amina katonda agenda kukola ebyekisa mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu kubanga gwe katonda atalemererwa ye katonda atalemererwa katonda waffe mwesigwa agambye tetukoowa tetuzirika tetuggwamu mwanyi buli lunaku tumanye nti waliyo ekipya ekijja katonda omulungi taata nkwebaza bannaye buli omu olabye enjiri eno togifiirako wekka naye sharinga ne banno likinga atosharinge ekyo kikola nnyo amakulu mbutuufu oyinza okuba olina omuntu nga gwegamba nze njirabyeko naye nga ate omulala ejja mukolera amina naye gurupu mwogiteeka amina abantu basobole okugiraba buli wo liking ate no sharing mulimu omuntu omulala gwoba okoledde ekintu amina mulimu ebirungi bye tukolera bannaffe nze mukyala Kasaso olina ebintu ebirungi bye wankolerera sisobola kubyerabira amina waliwo weemirirako nange mu kituli n'osaba paka lwe nafumbirwa amina kati nawe baako abalala bannange tubeeko ne bannaffe be tuyimirira nabo mu bituli amina yimirira enjiri eno gibaako gwogiweereza katonda mwesigwa ejja kukolera Pastor Brian Bukenya leero sikulabye amina Lubwama Mark leero sikulabye Beth leero sibalabye naye mukama mwesigwa abamuyinza ogamba bateyaliiko luli naye bannange nalinamu ebintu ebirala ate bye nali nina okukola nga nagwo omulimu gwa katonda nina okugutuukiriza naye mukama mwesigwa era mu kiseera kino mukwano gwange katusabe taata omulungi nkwebaza kubanga enjiri gy'ompadde mukwano gwange ngiwadde abaana abo era mukama manye Bayibuli egamba nti alina amatu awulira omwoyo kyagamba ekkanisa nkwebaza mukama kubanga manyi nti buli omu tusigamba nti yakinomu naye manye mukama bonna ogenda kubakyusa bonna ogenda kubafuula enzizi mukama bonna ogenda kubafuula mukama katonda nga tata mulimu ababadde olukola mukama nga mubote muli kubo mukama naye ogenda kutema amakubo omwoyo mutukuvu muddumu babadde mukama mugenda kuvaamu mukama emigga egy'amazzi amalamu ate ogenda bafuula enzizi mukama ababadde basekererwa ababadde banyomebwa mukama nga ne bwe boogera tebawulirwa katonda omwesigwa ogenda bafuula ekyo kye balina okufuuka taata mukama abadde bajjukira ebyedda ebyo babiveeko mukama batandike okujjukira ekigambo ekipya nga ogambye nti baana bo taata mukama waliwo boolina okuweerayo kuusi waliwo boolina okuweerayo Sheba katonda omwesigwa waliwo babadde babikoye nga bazirise nga mukama bawulira bibamenya naye omwoyo omutukuvu nsaba katonda wange omwesigwa obayambe kabaka w'abakabaka obakume mukama katonda ng'etaata obazzeemu amaanyi baleme okuzirikira mu lugendo naye basigale nga bamanyi nti gwe bakkiriza mwesigwa era baana bo tosobola kubalekerera ogambye mukama katonda omwesigwa nti bakitibwa mu maaso go gwe mutukuvu waabwe mukama leka obakolere n'okusinga bwe balowooza leka mukama obazzeemu amaanyi katonda omwesigwa gwe katonda ow'enkomerero z'ensi gwawa amaanyi abazirika mukama kata mukama bwe batalina maanyi obongerako obuyinza n'obawa amaanyi tata
nsaba n'ababadde bajogerwa ababadde banyomebwa Mukama obongereko obuyinza obawa amaanyi mu linnya erisinga amanyi Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu kubanga oli Katonda atalemererwa oli Katonda ataggwaho nkwebaza kitiibwa ky'amawanga nkwebaza kubanga okikoze mwenna abaliko bannange mbeebaza Mukama abampeera omukisa abanjagalire waliwo n'abamu ababeereyo nga muli mabega nga tetubalaba gw'owuliriza njiri naye ng'ogamba owaaye naalayikinga edda ati munnange oli musiboogerako naye mwenna mbaagala Mukama abampeera omukisa mwebala okwerekereza obudde bwammwe buli kadde keweerekereza n'okasiga mu Katonda ate Mukama agenda kakubisaamu mbagala nnyo amanya nsigadde ndi omusumba kwagala Salayiga okuva enajjana nkumi mu Eldonatos omwoyo wa Mukama abanjagalire abali ku mirimu gyammwe abawa omukisa abawa amaanyi agakola obugagga abawa amagezi agakola obugagga abawa omukisa ogutaliko buyinike buli omu kyoyayanira nga kiri mu wiili ya Katonda akikuwe mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu tusisinkane Friday jja omwoyo omutukuvu abanjagalire mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu amiina.